Mujebale. Kale mwaguza n'emmotoka sente mwayoola. Nedda ebintu bya bulijjo kati omuvubuka obeerawo otya mu kibuga nga tolina mmotoka? Omuvubuka omutuufu olina oba n'emmotoka n'endagamuntu olina okwebeereramu. Ate omuvubuka omutuufu nga toli serious olina okuba n'akasipi nga wano nga kakkirira bwe kati. Olina akabonero akalaga nti toli serious. Poloti yo mwagiguze mulyoke musooke ogule emmotoka? Twaguze ki? Poloti yo mwamaze ogigula. Ate kati ate poloti gye ngenda okugiramu ng'ompisa egundi ejjinja. Ali poloti emmotoka essaawa yonna bagitwala. Olwagitwala gye bazitunda nayo bazikimanyi. Ng'opakasa ogula endala olina sooka kutuweereza ntambula na mirimu then ate okola eki. Kiri kye kikola onoonye w'onaakaddirira. Kaakati ebyo nga bikyali awo. Amooti yatadde lisiti ye. Nga yabadde nga ayagala okukola ekyefaanaanyiriza n'ekya Bebe ku lisiti. Mwe ku lisiti nga temuliiko. Okakasa. Wagiwuliriza bulungi? Tonnagiwulira. Wagirayo bulungi? Tonnagiwulira. Giddemu ogyetegereze bulungi. Mugoberera mbadde manyi temwagirabye. Tetuyinza butagira. Oyo legend. Amooti kasita asalawo. Tumwagalako ebintu bingi nga biringa bisatu. Tumwagalako amagezi. Tumwagalako tubulya kye tulina okulongoosaamu ne tumwebuuzaako okoze etya okukikuuma ebbanga lino. Lisiti yagikoze naye yabatadde yagasseeko abagenzi bonna. Mutuufu ye kati Amooti ye nga ye. Mbadde mulaba Amooti nga ate mwamufunye bubi. Teyatadde yabasinga abali osesa abantu essaawa zino okusesa. Okiwulira mu comedy waaki naye teyeetaddemu n'abagamba ye wa family. Ye wa family. Ate ye legend. Wabula yagambye abantu kati bwe mulinza okufokasingako ne musekamu be bano. N'awaayo bamawulaana ffe twabadde mu kyakubiri n'abalala be yakoze eki be yataddeyo. Era tetusobola kiwakanya kuba ye legend ebbanga alimanyi. Ne mukkiriza abagatte n'abafu. Ne mukkiriza abagatte n'abafu. Artist tafa. Artist tafa, star tafa. Esowooza kakati osobola okuwuliriza. Redi akyali Redi akyayimba. Saawa. Ffe tukkiriza nti ffe nga ffe ba artist tukkiriza nti Redi akyali waaka. Okasoma omala ebbanga towulidde luyimba lwa Redi. Naawe kennyini oddewo n'olukuba. Era n'abali be yataddewo comedy waabwe akyaliwo ababafollowinga nga bakyamunyumira. Ebyo byonna nga bikyali awo. Gundi yavaayo n'alwana ne Rain, yavaayo n'alwana ne Madiraj. Kati ebyo ebintu biba bya butawa muntu kitiibwa. Sooka weebuuze omanyi tunoonya nnyo kati twagala amawulire ffenna twagala media etujubiseemu bannamawulire mutwogereko naye akati okakasa kibadde kisaana nga gw'omuntu okakasa tukole waaka si bya ntalo. Kirabika ate kituufu abanga yavaayo n'alwana n'oli. Kyenjagala okugamba Brad, omuntu wokulembera mu P1 si gwakulembera mu P2. Okitegeera? Naye ate tekikufuula kuba nti tosomeramu ekyo ekibiina. Kati obawa amagezi ki? Kuba oyise mmanju. Bakozeemu ensobi. Bakole waaka omanyi kiri bwe muganda. Ssaawa zino okugamba nti baagala bato y'abagundi y'abareyi bajje bagisabe. Gwe ne baani? Mighty Family. Nani? Ne Rain bajje basabe ffe bato. Okitegedde? Kuba Rain ne Maulana tebawezaayo. Madirati yalumbye. Madirati yalumbye. Ntasobola kulumba. Ayinza otasobola si mulalu. Si mulalu. Tasobola kulumba era abalumba lwaki? Ng'abalumba lwaki? Kati mwe muli ku side yani omutuufu. Tetulina side. Tulaba mwekubidde eri. Tetulina side naye twagala ku just tereza. Tujjewo olwakiriro oluli ate olinnya kuba kitaffe. Okitegeera? Bali bakulu baffe ate tujjewo olwaka. Era obalabi bangi woba oli mu industry. Kwegamba mbufunze bagundi bayase. Base nnyo, base nnyo. Manyi zino okimanyi nti ssaawa ya kakati Madrata singa akuba Rain oluyi. Rain yandikyusiza side eno n'afukamira ne yeetonda. Tukole waaka tuve mu bintu by'okulwana. Kuba ate era kudda mu bakadde bate bafunyiza. Osobola okudda maama wo n'omugalulamu ennyo. No mama omusinga ssente tosobola kuddamu n'omuntu. Obubaka bwammwe eri ba Rain. Kyeŋŋamba ssaawa ya kakati Rain kyenjagala obagamba ensi etwetwaza waaka. Si ffe nga ffe bantu. Oba wooli awo wali obadde weerwanyisa wekka naye kati oba otandise abantu okukulaba manya waliyo abangi abali okukukolerera. Ssaawa za kati togenda kutambaala bali wabula buuza eggwanga omwaka omupya ogenda liwaaki. Engulo zaako ki? Omanye ensi etali mu kuvuganya tetambula kati comedy awo aba alina alaga nti atambula akula. Okwo si kuvuganya okulwana. Ensi yeetaaga waaka bakuyise ku sho oli agikubya atya gw'ogikubya otya kikyoleseewo kikyogenda okuzza. Si byakulwanagana. Bannange omuyimbi wabavuganya omuyimbi okuba iti n'okuba video. Okiwulira n'oleeta oluyimba olulungi n'oleeta ki gundi enuli kati ate tugenda wakanya na kulwana. Ezekanakana ebisiki tezaaka temugenda kulwana ate mukole mutya ate muwangule eggwanga. Era Mighty Family tubasuubiza banaffe ensi tumanyi etwetaaza waaka abaagala otutambala mbu kulwana simanyi mpalana buzibu naye ffe twagala kubalaga waaka waaka ku waaka hit ku hit tulage eggwanga tukola naye wekibanga kyavuddeyo enkayana nebaawo ne basaba bamadrati bato bakole bato zaabwe tetukiwagira tetulina buzibu bakole neffe tetukiwagira baba bajagala bagisabe ffe wabula nti bagenda solooza nnyo bagenda kufuna sente nyingi. It's okay. It's okay, omanyi kintu kiba n'ekiseera kyakyo. Bayinza oba bazze nga babala kasente naye baba nga bali ku nsonga nga gy'otubuuzizza eya comedy muweragako naye kaba nga babadde babala kasente mugitegeke muteeke batu wekaba kasente wekaba kasente naffe bamadrati mutusabe ebbali.